Akaseera kano kabeera ka lipoota ya mbeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwako bya mbeera z'obudde omumwanjuzi nze Kituusa Mohammed. Enkuba ekyatonnya mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okusinziira ku alipoota ze tugenda nga tufuna. Era bwe tugeza kwe tulaba ate ekifaananyi kikubiddwa ssemugenzi kitulaga nga omukuubo gw'enkuba gusimbidde ddala mu makati ga ensi yattu, era ekyo kiveerako empewo empeweevu ezimu nga zikunta ziva eri mu gabira g'e Congo ssaako ne ziva eri obukiikakkono bw'ensi yattu awamu n'ezo eziseeya okuva eri ku ssebuyanja buyindi okwolekera ensi yattu. Bwe tugeza kwe tulaba era ku mbeera y'obudde tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu eby'Wakiso, Kampala, Masaka, Mubende paka eri Nakasongola. Ebugwanjuba nabwo tusuubirawo enkuba okutonnya bitundu bingi Mbarara, Kasese, Masindi okuggyako Kabale omusana gujja kwaka. Ebuvanjuba n'ebitundu ebimu nga Jinja, Tororo omusana gujja kwaka ng'ate era enkuba bw'etonnya mu bitundu ebimu. Okuggyako eri ebukiikakkono ebitundu ebisinga obungi omusana gujja kuba nga gwaka mu biseera eby'okumakya okuggyako awolera tusuubirawo olwandagirize. Olweggulo era enkuba ejja kwongera okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi Masekatya ebbugumu okuba digguliza 27 mu kibuga Kampala so ng'ate ebitundu ebisinga obungi lijja kuba digguliza 28 okuva e Masaka paka eri e Nakasongola. Ebugwanjuba nawo era tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi ebbugumu okuba digguliza 28 Masindi, Kasese so ng'ate Mbarara 27 Kabale 24. Eri ebuvanjuba nawo era tusuubirawo enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi ebbugumu okuba digguliza 28 Jinja, Tororo so ng'ate eri Soroti okuba digguliza 30. Ebukiikakkono nawo tusuubirawo enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi wabula ebbugumu okuba digguliza 30 okuva eri mu Karamoja paka Gulu okuggyako awo Arua 28 Lira 29. Bwe tugeza kwe tulaba ate mu kibuga Nairobi nawo tusuubirawo enkuba okutonnya ebbugumu okuba digguliza 25 London 21 Cairo musana okwaka n'ewamu ne Dubai okuba digguliza 27 30. Tweyanza okubeerako naawe beera bulungi.